today we are that generation. The grandchildren of the independence generation. And oh yes, the grandparents of the future generations. We must within ourselves find solutions. Since our leaders don't seem to care for the next generation. But instead, care for the next general election. Faizo. Yes. Yes. Muri mutya bana Uganda mugamba kibantu bange. Batulowooza ng'abakulu. Bajjudde omululu. Ash. Hey Uganda, we are the future. We are the future. We are the change party. We are the youngest population in the world. Is under chance. We are the leaders of the future, and the future is today. If we only come together, we can change our destiny. Yes, sharing a video to that time come for a seven year old Julio. Hey, where I say, yes, Zukukala. Yes, mbaniriza abasibe ne banyabo lwaleero amanya ndobozo omwevu David Sekani nga bulijjo tuli ku lujjuliro ennaku z'omwezi ziri 27 omwezi ogw'omunaana omwaka 2021 olwaleero mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu lwawezezza emyaka 10 mu bufumbo obutukuvu ne First Lady oba mukyala we gwe bayita Babi Itungo Kyagulanyi basibe ne banyabo mbaniriza olwaleero era olwaleero mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu lwawezezza emyaka 20 ng'ali mu bufumbo ne Babi Itungo Kyagulanyi. Mumpulize bulungi. Olwaleero mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu lwawezezza emyaka 10 mu bufumbo obutukuvu ne First Lady oba mukyala we Babi Itungo Kyagulanyi era bwe bawezezza emyaka 2 nga bali babiri. Tukyabanja muganda waffe Fred Kajubirumbuye kubanga tanalabikako kyekyamazima tanalabikako bintu bingi ebiriwo ennaku zino Lokechi yafudde ebijambya byakomyewo embeera tekyalinga bwebadde basebo ne banyaba ebintu bitabuse ebintu byeyongera kutabuka Afghanistan babalesa ku speed ya 50 batuuse tuli mu mbeera etategeerekeka basebo ne banyaba kale mbaniriza olwaleero njagala buli muntu ateekewo tag Free Lumbuye tag nga Free Lumbuye Free Lumbuye Fred nga tugenda maaso tukola research kati ziri underground bannayuganda mugolokoke ekizibu kye tulina kyokka kiri ekintu kimu nti bannayuganda babeera ettake abaligenze okwekalakasa ku embassy ate tuyinza okusanga nga bannayuganda abo bennyini be bali mu lukwe olw'okukwata muganda waffe yokka ekyalo gye tulina ngenda kukiddamu kino jasimba wadde kyakulabirako nti challenge gye tulina ffenna abali wano nti bannayuganda babeera ettake Istanbul abandigenze okwekalakasa ku embassy ya Uganda ate baleka be bali mu lukwe olw'okukwata muganda waffe challenge gye tulina otegedde kati yembeera gye tulimba ssebo ne banyabo olwaleero tugenda kwogera ku bintu bingi nnyo muganda waffe Fred Kajubirumbuye tanaba kulabikako Lokechi yagenze ebijambya byakomyewo ekyokubiri
speed Uganda gye yakozesezza okuleeta Abafghanistan nayo nkyajeebuuza naye kyengenda okusooka okubuuza kiri bwe kiti mbasebe namanya mumbuulire lwaki buli kitundu ekiwakanya Museveni oba Museveni mwatafuna bululu mwe mubeera ebijambiya nkubiriza abantu b'e Masaka mwenna abantu b'e Masaka abantu b'e Kyotera abantu b'e Nyendo abantu b'e Rakai abantu b'e Sebina abantu mwenna abantu abawangaliraawo mwerwaneko teryajja kubalwanirira basebo ne banyama mwerwaneko mwegendereze nnyo ebijambiya bibeera wantu awatawagira Museveni mwegendereze nnyo ebijambiya biri mulina kwerwanako essaawa zino poliisi emanya abakuta abantu abatema abantu ebijambiya poliisi emanya abantu bulungi nnyo abatta abantu yensonga lwaki olaba emanya bulungi nnyo awafudde omuntu yensonga lwaki olaba nti ab'ebijambiya bwe basula kiti kitwala omunaku tefaayo kitegeeza poliisi emanyi oyinza okusanga n'abakola ebyo babijambiya be bapoliisi bennyini kati mulina kwerwanako mwekolemu omulimu abantu b'e Masaka abantu b'e Masaka mwekolemu omulimu Masiko oli ku bikadde tuli ku bintu bipya abantu b'e Masaka mwekolemu omulimu ng'obudde bukyali abantu mujja kufa mufe abantu b'e Masaka mwekolemu omulimu abantu b'e Masaka Kyotera Lakayi abantu b'e Sebina abantu b'e Kasensero mwekolemu omulimu ng'obudde bukyali kubanga bagenda kubatema ebijambiya paka senga mwegendereza ebijambiya ebanga anse ebalaga tuwaki temwamuwa bululu basebo ne banya abantu b'e Masaka nkola abantu mwenna ab'ebuddu kubanga bana ebijambiya bitabuse abantu bafa abantu batta abantu abatalina musango otegedde enebanga anse eraga nti tibuhabulwa temwamuwagira yensonga lwaki abantu babatta mu ngeri y'ekyonoonere abantu b'e Masaka mulina kwerwanako kati mwekolemu omulimu mu buli ngeri yonna kubanga poliisi tejja kubayamba poliisi yennyini abatema abantu mwe bava byebijambiya ekyo mulina okukimanya like it or not poliisi yennyini byebijambiya oyo Genosa Museveni yennyini amanyi abantu abatta ebijambiya era tebakulya ekinusu oba tebakulimba nti Museveni tamanyi batema abantu bijambiya kati mulina okwebereramu mwekolemu omulimu ekiriwo ekibi nti nammwe mwennyini abantu b'oku byalo nammwe mwennyini abantu abali ab'oku byalo ekisinga obubi nti n'ab'ebijambiya babeetaliseemu katugamba abantu babeera ekyotera nga kuliko abantu 100 ku bantu nga 100 mulina okubamu ab'ebijambiya ng'abamu bali bamu ku mmwe that's a problem kati mulina okwekolamu kubanga yensonga lwaki babagamba nti nawe munagenda ku poliisi tebajja bataasa kino kitegeeza nti ab'ebijambiya bali mu mmwe gavumenti ebamanyi singa mwegendereza nnyo eggulu West Nile Arua Gulu Pakwaki Yumbe Kotido ebiseera webatawagira Museveni weyafunayo obululu obutono ebijambiya byaliyo awatawagira Museveni ebijambiya we bibeera mulina okwegendereza mulina okwetegereza ensonga eno basebe ne bannyabo so kati mulina kwerwanako temulina ngeri yonna gye mujja kwerwanako nga temwekozeemu mulimu kubanga ab'ebijambiya bali wakati mu mmwe guno namagambo ekyogedde ab'ebijambiya bali wakati mu mmwe ne poliisi yennyini nayo bijambiya byakubiri mmwe kennyini mulina kwekolamu mulimu ekyokubiri basebo ne banyabo nina ebintu byenneewuunya basebo ne banyabo abandi abakadde kano muganda wekikaawa mulina kwekolamu mulimu mwe kennyini mwekolemu omulimu kimipowooze mwekolemu bambega mwe kennyini mwefuule poliisi terina kyegenda kukola kuba poliisi byebijambiya terina kyegenda kukola poliisi byebijambiya byennyini terina kyegenda kukola so kati bino byemugendayo simane mugitegeeza that is no sense temugendayo mwekenyini mwekolemu omulimu mwekolemu bambega mwekolemu buli kimu mwerwaneko teragenda balwanako abantu bagenda kufa baggwewo abakyala bakadde basobola kwerwanako otegedde kakati ngeyonga sinavaayo bulungi kansoke nebuuze mbannaye
Afghanistan batuse mwakitegedde bana Uganda bandaba Afghanistan 50 banchi ya sose yatuse nina kinewunya osobola otyo okufa ku mwana wa mulirwanaawo nga tonaba kufa ku mwana wo kubanga mu Uganda mwe tuli fenna tuli ba refugee kati Museveni afaayo nyonyo mumanye hotel gye basulamu basula mu nyonyo basula resort beach Entebbe basula ku resort tebaleza ba refugee basula mu resort banna Uganda tona adde n'ekikumi tona adde ezigula sukali tona adde ezisobola okugula omunnyo gwoteka mu mmere naye ba refugee olwokuba Museveni abafunamu bali ku resort Entebbe balyanga balangira balyanga bambejja ofotya ku mwana wa neighbor nga go mwana uwo akuleme omulemi okufaako omusajja ono bane tubadde kiba na Uganda nse atwebasenyo kubanga Museveni obwangu bwe bakosoza okuleta Afghanistan sibulabanga nako nekyebuuzaamu ningaba ofotya ku mwana wa mulirwanaawo ng'omwana owo ali mu kukaaba ekyo ekirala mwe mukimanyi nti simanya third wave eya corona egenda komawo mukimanyi nti abasajja bano bayinza okutuusa ku muggalo ogwokubiri abasajja bano bantu babi nnyo bannaye mujja kunsonyiwa okwogera ku bintu bingi nnyo first lady waffe wa NUP Barbara Itungo Kyagulanyi yakutte ekkubo n'agenda Eruwero okubaako ebintu by'abakyala bali embuto kubanga mu COVID-19 mwena wevu ebaddewo ya COVID-19 mulimu abakyala bangi nnyo abafunye embuto n'abaana abato bangi abafunye embuto yagenzeyo okuwa mama kit abakyala bafunye embuto n'okuwa abakyala abo abatalina mwasirizi obuyambi otegedde abantu babaddewo batono nnyo bantu nga 30 bakumye muti ya gas n'amasasi kyokka olwaleero senga mulebe abantu abakuŋŋanidde ku nguudo nga balinda omulambo gwo lokeeki bali bukadde na bukadde bo tebabalabye abasajja bano bategeera batya mutemuyinza kulaba tino bano basajja bava dda ku mulamwa tulina okwesalira amagezi ng'obudde bukyali kubanga bano abasajja tebakyatu abasajja bano bakola byabwe kati bakola byabwe namagembe bannamasaka bekolemu omulimu bannamasaka bave mu byokusaaga bino byonjogera reality nze bintu byenjogera mbyogera nga nze omuntu tebikwatagana ku lujuliro tebikwatagana ku muntu yenna alina buvunaanyizibwa ku lujuliro mbyogera nga eno ntegeera yange abantu b'emasaka balina okwekolamu omulimu mbadde nkyabagamba ku kintu kya mama waffe wa NUP bwe yagenza okugaba ebintu abantu babaddewo nga 30 mwabaddemu bamemba palamenti mwabaddemu omukyala akuli owa NUP owa Western mwabaddemu first lady waffe Babi Kyagulanyi Itungo mwabaddemu n'abantu abalala bangi ne ba MP abeeyo abasajja bano ng'olaba ne police byayogera tabitegeera wabula ye ali awo akola bukozi kubanga I don't know obanki ng'olaba ali useless obanki nnyonnyola nti I don't know kubanga bano abasajja bayitiriza obusiru bayitiriza n'okukola ebintu ebitategerekeka. You can imagine bote basobola kuyamba abantu kyokka ate n'omuntu azze okuyamba abantu era bamuganye. What kind of nonsense is this? Uno chikawa gama naye ali omu kwabo. What kind of nonsense is this? Mwaka nyini government mwafudde government temusobola kuyamba abantu. Ate abantu abazze okubayamba tubayambako ate mutugana. What kind of stupidness is this? Buno busiru bwa nabaki. Balaga tulina kwenda nako ng'obudde bukyali. Banna Uganda tuve mu comfort zone. We are no longer in comfort zone. Bwe tubange 1000 tusobola kufuna sente zigula mata ga mwana nga nasobodo gakuletera bamuganye, then there is something wrong with us. Faka nyini banega tulina ekikyamu. Tulina okuva mu comfort zone. Tulina okuva mu byokusaaga. Kubanga bana basajja bo tebalina ssuubi lyonna. Kubanga Museveni bukyanga yogera kubanga yogera nnyo ebyekigwagwa. Naye ebintu by'ekigwagwa byonna byayogera tafunanga bwongo bwonna bulowooza nti Uganda si wuwe.
yera bidenti mu Uganda aliwo bukulezi bubwezi na mukulembeze ngo mtu mulala yenna agenda tambula agende so katuna kuna kongo budde bukyali kubanga kati mutunulire biriwo tewaliwo kintu kiri nnomo eno first lady of agenze Luwero okubaka ebintu yawo abantu batena mwasirizi bamukubye tia gas Masaka byonna biri mu Buganda mwe mwali muwuliddeyo ebijambia Embalala mwali muwuliddeko ebijambia Western mwali muwuliddeko ebijambia Fort ebintu byonna byekigwagwa bibeera mu central wakati kubanga gwe mutima gwa Uganda singa lumbu yabaddewo ebintu byonna nasenga bina bitugamba singa lumbu yewali singa bino binne ebintu abitugamba singa buli kimu akitugamba mu bujjuvu bwakyo bannange simanyi kumanya I don't know simanyi bwenza bagamba obwedda nina abantu bendaba nga bakabira Lokech nenewuunya nze nina ekintu kimu kyenamanya bantu bange mwena abanda bakadde nga musharinga video mugeze okusharinga video eno information yeno gyengaba eyinza okubako kyekuyambako gwe yandaba akadde kano kennyini nina ekintu kyenalaba kyenewuunya Lokech ekisooka abadde musajja mutemu abadde musajja wa mutawaana nnyo naye Lokech bwe yatta kasita yatta be baali bateebereza okubanga be baali baagala okutta Katumba Wamala nze namanya bumanya tajja kufa era Lokech kasita yakwata abantu abo abamu kubatta Katumba Wamala namanya bumanya abaali baagala okutta Katumba Wamala namanya bumanya tajja kufa kubanga Lokech yali ajja kumanya bani kubanga abakozesa Lokech bakamabe be bali bagala okutta Katumba Wamala usitegedde kakati atabakwate abategeere utegedde mulaba science aliawo kasita Lokech yakwata abali bagala okutta Katumba Wamala jena Katumba Wamala nze namanya bumanya nti ajja kufuna problem kubanga abali bagala okutta Katumba Wamala bali mu government then government ye government utegedde kubanga obakwate ojjo batulugunya obogeze ate boogere mukamaawo mulaba logic aliawo abadde alina kufa oyo just simple logic kasita yakwata abali bagala okutta Katumba Wamala nze namanya bumanya nti ajja kufa kubanga bali bajja kumugamba ababatuma munfuna bali bajja kumugamba so kati mumbere otino okwirwanira basebe ne banyabo tuno okubana basajja singa mugende abantu be Uganda kati muli babuufu mwina social media musoma mawulire mugende mukole research abasajja bazze bafa mugende mukole research bana basajja balina akabinja akaabwe bagala kubeerawo bokka bagala kulya bokka na basajja okumanya babi ne bakolera ekirungi tebamwagala n'abakolera ekirungi tebamwagala naye bamutta singa lumbu yabaddewo singa bino yabitugamba dda ekyokubiri bannayuganda mubanje lumbuye mudyongere mubanje lumbuye obuzibu bwe tulina buli obuzibu bumu nti abantu abayinza okugenda okwekalakasa ku embasi ye Uganda ettake ate be bali mu luku olukwata lumbuye kati challenge tulina na eriawo ebintu bino mujja kunsonyiwa mbigattagatta lwa nsonga nti ebintu bino singa lumbu yabaddewo singa bina bitugamba gamba dda singa bina lumbu yabitugamba gamba dda byonna bina lumbu yabitugamba singa bitugamba gamba dda nti kino kyekiddako yatugambye 1 2 paka ku 10 natugamba kino kivuddewo kino kyekiddako natugamba buli kimu nze mbisunako bisuno kubanga nze akatundu akatono kensobola okumanya yatugambye bani abatebe bijambia yatugambye bani abatta Lokech naye nze namanya nti Lokech ku speed gye yakozesa okwata abali bagala okutta Katumba Wamala kiba kitegeeza alina kufa lwa nsonga yali alina obakwata abamaleyo
bamugambe bani abadde bagenda okutta mukama we kiba kitegeeza alina kufa like it or not kiba kitegeeza like it or not ate abasajja abali mu gavumenti kambabulire buli muntu yenna akolera mu 7 kasita bana abasajja tebaagala muntu yenna abakolera kirungi kasoma bakolera mission gye baagala nga gwe bakujjawo kubanga ba useless kubo baba tebakyakwetaaga so kati bina kambabulire bantu mwe bali mu gavumenti mwandiyagadde nnyo lumbuye kubanga yabayamba nnyo abasinga bafa na dda abatawuliza bafa abatawuliza mu bagende bafa ate oyinza okusanga kana kadde lumbuye kataliiwo banja bagenda okufa mu bbanga lino nga lumbuye taliiwo banja bagenda okufa ebbanga lino nga lumbuye taliiwo oyinza n'okusanga ng'okwata lumbuye bakozesezza bakikozesa ekyo ogenda nga batta buli muntu batta buli muntu yenna kubanga yali ejja mulabula era senga mujjukira ne lokeeki yamulabula n'amugamba nti bakutadde mazina g'enkima naye ogenda kitegeera bali abasajja babi nnyo basebe ne banya bulijjo mbagamba nti mu bayibuli mulimu amateeka 10 gokka ku mateeka 10 etteeka erisembayo okuba eribitottanga bali abasajja basse buli kimu bana basajja basse buli kintu kyonna basse buli kimu kakati muganda ani ono muga ani kakati bwe tuba tetuli mu federo muganda wange muganda ngambye atya David Mujisha ngambye ani kazini lokechi nyakayirima banji nnyo oyinza n'okuba nga ogeddeko batono banji nnyo bano bana basajja oyinza okusanga ate bana kati tolina tolina gavumenti ya Uganda tekyalina weyinza kulimbira abantu musimanya blood clot isima abantu bonna bafa blood clot nabo afuse kokolo wa Uganda blood clot yatta abantu abalina obuvunaanyizibwa sebo ate Sipiro Kizito Lwanga ate Rokechi ate atani yakata abantu nga bameka nga tebakyalina kyeboogera byonna byokulimba bibawaddeko kati kyebasobola okukola kiri ekintu ekikutta busi buli muntu yenna asuubira bana basajja bajja natuuka okwetta boka ennyininyini nga betta kubanga abookutta bajja kuba babaweddeko batuuke okwetta bokka Mayiga Charles Peter Mayiga muganda waffe Fred Kajubirumbu yenawe yakulabula nawe oli mazina g'enkima Ssaabasajja Kabaka waffe kati buli kimu gwokibeerako obeera ku page ng'okola otya weekalakaasa oyambala bulungi obeera so smart buli kimu okibeera kati buli kimu gweyogerera Obuganda Ssaabasajja ali bubi afaanana bubi nnyo yagenda mu ddwaliro afaanana bubi nnyo otegedde naye Mayiga nawe bwe kataligirya libiika amasumba nawe akaddeko kajja ogezaako nnyo okututimba bbula ne Mayiga nawe akaddeko kajja bana basajja tebaleka bujulizi nawe bajja kukulya oba oyagala oba toyagala olina okwebereramu ng'obudde bukyali olina okwetereeza njagala okuddamu okulabula bassebo ne banyaba abantu b'Emasaka bijambi abasajja ababijambi abazeemu ne basuula ebipapula nga babalabula nti bagenda kukomawo basudde kiro kitwala omunaku era ne babalabula ne bagamba nti bagenda kukomawo era ne babagamba nti yadde munagenda ku police tejja bayamba kati mwina okubeera nako ng'obudde bukyali muganda wange Nolin Hills simanyi Ssaabasajja Kabaka bwali kubanga tetuddangamu kufuna information kuva gyali bukyanga agenda German tetumanyi bwafaanana tetumanyi bwali omuntu yenna ng'obeera German yonna gy'obeera ojja kutuyamba bw'oba osobodde okutuuka ku Ssaabasajja Kabaka wa Buganda n'olaba engeri gy'alimu namwe baganda bange babeere German abasobola okukola research okumanya Ssaabasajja Kabaka bwali mutuyambe mutugambe tumanye omutanda bwali kubanga ffe tuli bulungi tuli bubi Kabaka yensibuko ya Buganda bino nabyo banyonyola emabega nti omuntu bw'obanga oli mu Uganda bassebo ne bannyabo Kabaka yentabuliro ya buli kimu era bw'obeera ng'oli Muganda ffe Uganda ne bw'otabeera nanga muntu omuntu yonna nagyoli Buganda kino nkyogera ku Buganda bw'obeera ng'olina erinnya ng'ova mu Buganda bw'oyogera erinnya ne bw'obeera Bungereza n'ogamba omuntu nti nze David Sekandi oli amanya nti oli Muganda
ova mu Buganda ova mu Uganda weddira muziro njovu akabbiro nvubu era ova mu lunyiriri ne siga bweti ne bweti kugamba tulina olwedde nanga muntu kati Ssaabasajja Kabaka wa Buganda yentabiro ya buli kimu naddala okusibuka mu Buganda kati basebo ne banyabo fe mujja tuga abamu bwe tuwogera ku Katikkiro Charles Peter Mayiga abantu abasinga banyiiga nenge ekyamazima tuwogera mazima Charles Peter Mayiga naku zino afaanana bulungi nnyo ayambala bulungi nnyo kati essaawa zino yakolanga kabaka twagala okumanya kabaka ali atya obulwadde buli butya agenda suuka kubanga bukyanga agenda tetuddangamu kufuna information yonna senga Fred Kajuirumbu yabaddewo tuwadde tumanya information ekwata kabaka mukimanyi ekyo basebe manyabo singa wali singa tufuna information ekwata ku Ssaabasajja Kabaka wa Buganda nolwokuba taliwo tuli awo tuli munzikiza tuli blind tumanyi oba mulwadde oba obulwadde bweyongera oba busuuse katuli awo kati basebe manyabo tusaba abantu abali Germany ngosobola okufuna information yonna ekwata ku Ssaabasajja Kabaka wa Buganda tuyambe otugambe giteke ku Facebook tujja kumanya boboine ebifaananyi bituwe tutegere Ssaabasajja Kabaka wa Buganda bwali kijja tuyamba tujja kuzzamu amaanyi naffe okugumirako ekyokubiri nziramu okubiriza abantu be Masaka nti mwerwaneko teri agenda kubalwanirira kubanga ab'ebijambiya bagenda kuttaba bamalewo teri agenda kubalwanirira muli bantu bakulu namwe mukwate ejjambiya omuganda agamba atakulekera nayo tomulekera bwe babatema namwe mubateme namwe mwerwaneko mufune amajambiya uli akutema muteme mulekerawo kwebaka mumayumba mwekuume musule wabweru n'amajambiya nammwe ebbanja ly'omwenge liggwa na mwenge akufumbira ey'omutwe omufumbira yabigere namwe mufulume bweru mufune amajambiya omuntu bwakutema naawe muteme mwerwaneko bannamasaka muve mu byokusaaga muve mulekerawo okwebaka muve mu mayumba omuntu bwakutema naawe muteme bane muve mu byokusaaga basebo ne banyabo omuntu bwakutema nawe muteme mukwate amajambiya abantu be Masaka mulekerawo okwebaka abasajja musule wabweru gamukutta amajambiya abaana n'abakyala bebaka abasajja abantu be Masaka mwonna abantu be Munyendo Masaka Lakayi Sebina abantu be mwonna abe Masaka mwonna abantu be Kakuuto abantu be Kasensero mukwate amajambiya mwekume teri agenda kubakuuma mukomwana yekka mwerwaneko bana basajja banyalonda bagala kututa kutumalawo try to fight for yourself no one will fight for you let me tell you brothers and sisters mwerwana teneja balwanako no one will fight for you let me tell you bana basajja bajja kumalawo buli omu mukwata amajambiya abakyala bebake n'abaana abasajja musulewa bweru nga mukuuma mwerwaneko teri agenda kubalwanako ono omusajja ali mukuleeta ba Afghanistan nga alwana kumwe ayagala mafuta gali 40 gali oyina nga alwana kumwe ayagala kutuwala ttaka ly'abanaggulu ng'abeera kumwe mwerwaneko teri agenda kubalwanako ekyo nkimazi Mayiga Charles Peter Mayiga Katikkiro wa Buganda tubuulire Ssaabasajja Kabaka wa Buganda kyaliko bwoba tolina information twagala abantu abali Germany mwena makubiriza abantu abali German abantu abali Netherlands abantu abali Sweden ngosobola okutuuka German bwoba so tuuka eri Ssaabasajja Kabaka wa Buganda tuyambe ogende otegere information Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ali atya Bannayuganda oba mwagala oba temwagala Kabaka yentabiro ya buli kimu Obuganda yentabiro ya Buganda Obuganda yensibuko ya Uganda Obuganda yensibuko ya Uganda Buganda bwe beweddewo ne Uganda eba tekyaliwo Buganda ne culture yayo bweggwawo ne Uganda eba tekyaliwo kati mu mbeera eyo tulina okulwanira ffenna wamu oba oli Mutoro oba oli Mukiga oba oli Mugisu oba oli muki kasitoba ng'oli Munnayuganda olina kulwana wamu naffe kubanga bano abasajja Abanyarwanda bo tebakyayagala kumanya kasitoba ng'oli Munnayuganda era ng'oyagaliza Uganda ebirungi ng'oyagaliza ne Buganda ebirungi tulina kulwanira wamu baseba ne banyabo tulina kulwanira wamu baseba ne banyabo tulina mutwegatteko tusobole okulwana tujja abasajja bano munte abasajja batuyitiriddeko kubanga mwalabye nakuzo kye bapromotinga balina kye bagezaako promotinga ennaku zino mwakirabye balina kye bagezaako promotinga abasajja bano batuwalako entebe yaffe bagitwalwa mpaka naye nkugambye 2026 Robert Kyagulanyi Ssentamu ali ku ballot paper
Robert Kyagulanyi Ssentamu ali ku ballot paper omulungi ogwokubite bakulya coin tulina okukera mu nsensubuze twagala oba tetwagala kino kibagambidde okubanga abantu basinga bajagamba njogera Swankaba bana abasajja batuwambako entebe Robert Kyagulanyi Ssentamu wali nnyo wali nnyo nkiddamu Robert Kyagulanyi Ssentamu wali nnyo kubanga bana abasajja kati berwanako bokka nkiddamu Bannayuganda ng'oli munnayuganda wonna wooli ng'oyagaliza Uganda emirembe mwenna we muli tulina kwegattirawamu nga twegatta ku Buganda okulwanirira Uganda eyawamu kubanga Uganda yensibuko Buganda yensibuko ya Uganda Buganda bwevaawo ne Uganda eba eweddewo ekyokubiri nkowola Charles Peter Mayiga Katikkiro wa Buganda otubuulire Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ali atya bukyanga agenda tetuddanga mukufuna information kuva eri bulwadde bwe mbagaliza okubeera obulungi mbagaliza emirembe Katonda abakuume mwebale kubeera kuuma baana bammwe mbadde mbasaba bannayuganda mwenna abaana bakadde kano musala amagezi mufune abaana bammwe engeri gye babasomesezaamu awaka kubanga mu 7 talina ndowooza yonna kuzzaayo bantu ku ssomero kuzzaayo baana ku masomero musala amagezi gonna okulabanga musomesa abaana bammwe mbagala nnyo Katonda abakuume bannayuganda musule ye mbaganda namageme kubudde mazima weevu eyokusatu ejja eya covid okusoma mu 7 yakujjawo weevu eyokusatu ejja katwebereremu tubanje kabaka waffe tubanje Fred Kajubirumbuye tubanje kabaka bannayuganda n'ebintu byenjogera n'ebitwala ng'ebyokusaaga abasajja bano batuwambako obuwanguzi bwaffe ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi ogw'olubereberye omwaka 2021 okitegedde balina ennaku zino kyebagezaako promotinga mulyanga abatannakiraba nja kukomawo omulundi ogwokubiri mbannyonnyole mbino ebintu byenjogera byange ng'omuntu nkubiriza abantu b'e Masaka mwerwaneko abantu abagaliza Uganda emirembe twegatte wamu tulwanyise abasajja bano abanyarwanda ekyokubiri aida waliwo ebintu byetulina okukkiriza ekyokubiri abasajja bano tebalinayo kalowoozo konna kuzzaayo baana ku masomero mulina okusala amagezi abaana mubatwale mu garagi abamu bagenda basoma music abaana mubayigiriza ebintu ebyemikono kubanga ono omusajja tasuubira kuzzaawo masomero basebe namanyabo n'ekyokubiri mwenna namuddu Lydia namuddu ffe tetulina mundu mujjukire tetulina mundu tetulina dakasaale tukozesa bwongo Katonda abakuume people power our power NUP everywhere NUP Katonda abakuume musule mubere bulungi mweraba blessing